Okola n'emikwano gyaffe aba Jeep Fashion zimunyendawo kulwambuka kuweloka mu gitawo opposite luka ya stage nga wakava ku stage ne kwa msawo yokubiri ng'oyambuka ojja kubafuna bulungi nyonjola nkuwe namba ye omukubireko oba omuweereze WhatsApp asobola okuweereza ku byayina mu stock oba gwe n'omubuulira ki ky'oyagala then ne mwogerezeganya bw'omukkaanya akabeeyi nga abikutuusaako kuba asobola okukola delivery wonna w'oba oli noti 7 noti 2 13 89 63 ye namba eya WhatsApp mu inboxing omubuulire ki ky'oyagala akuweereze byayina mukanye ate abenga akola delivery wonna mu Uganda ebintu bikutuukako kasita kibanga kyakwambala kuva ku mutwe paka wansi ku bigere 0702139 93 ye Jeep Fashion zimunyendawo gendayo abeerenga akwambaza nze Fik omukutu gw'olaba Fik Media atana subscribinga bino byosubwa n'olwekyo gendayo likinga commentinga sharinga nyiga akade programs zino ozifune nga zaka premieringa ate osobola n'okujoininga omukutu guno wansi awo waliwo akagambo join bw'okanyigamu kajja kutwala ku dashboard w'ogenda okusasulirayo dola ntini nnyo obenga osobola okulaba ebyo abala bye batalaba ofuuka memba n'ofuna badge yo wonna w'okomentingira owapearinga different ku bamembers abalala oba kuba commentinga abalala nina Adrian Lubo wano okuset tugenda kunyumyamu emboozi ya gwabadde tamumanyi omutegeere naawe abadde amumanyi weyongera omutegeera ate abeeko n'ebyatunyumiza of course kusinziira nga iteekateeka bwe naabeetambudde tujja kubeera nga tubeera naye wano abeere nga tukuba torch tutunuulira ensonga ez'enjawulo mu ggwanga lyaffe Uganda Uganda yaffe tujagala nnyo era tuli wano tetuli bakuba kyetu tugenda kugenda Canada tukyali mu nsi yaffe tujagala ya tujagenda maaso na byonna ebiriwo abadde tamumanyi agenda kweyanjulira mona business is a businessman of course muzadde is a father nimbye sevo muzadde he's a media personality of course he's a presenter and he's a media personality and of course is a politician inachote tujja chivo samaso naye nera ku byonati sina kidimbi atera ndi muweleza wakabaka kati wasaba sajjo ba muchi mba mwami wakabaka nze mukungu atwala butonde bwensi musazali ne eri ebuddu oli wa butonde bwansi yes musazali ebuddu ku lukiiko lwa pookino mbala msiza nnyo abatulaba n'abatuuliriza ku Fik Media lero nno wankwasaganyiza nga lubaale kwali amaloboozi gaagenze tegaliiwo bulungi naye tujja genda mpolampola nga bitambula bityeyo mpozi gwe bigenda bitya gy'obulidde nga gyetuli ensi tugiraba etuwuba etuzze n'etuzze eri naye of course tusobodde okubanga tukoping up nayo mu mbeera yonna abatakumanyi erinnya yenze Retorian Adrian Lubowa ndi wa PLU ekisinde ekiri wansi w'ekibiina ki NRM PLU stroke NRM naye nga badde manyi PLU kibiina nedda ssebo kikyali kisinde nga bwe twalaba people power PLU kisinde ekikulemberwa kikyali kisinde ekikulemberwa General Moses Kainerugaba ekibiina okitegedde nnyo taata wagenda mujjayo atagenda mujjayo bagenda vuganya bombi nedda sibo fe tuli president in waiting after the current president ng'awummudde mwategeeraganye naye nti naaga nti agenda kuwummula yes yatugamba yatusuubiza 2026 tagenda kukoma 2026 agenda kuwummula tufuna omuvubuka embula kalevu esobola okwanganga ebizibu ebiri mu nsi naddala obuli bw'enguzi obukudde ejjembe tulyanga ebigambo byo ng'akaseera kali katuuse muzeeyi ng'akomyewo ku baloti
Fete tugenda kuvuganya na muzeyi. Etugenda kuvuganya naye. Fete tubadde tukimanyi nti muzeyi akomawo ku baloti 2 mukaga. Kati olimu tugamba nti mwateesa naye nti awummula kisanja kimanyi. Era yatutegeeza natugamba mweteeketeeke. Mugende mbantu. Yes. Mugende mbantu. Mulaba abantu. Mweguza abantu abamanye. Mweteeketeeke okutwala eggwanga mu maaso. Ate nga Jeno Muhoozi ateekeddwa bulungi ku mitendera gyonna gyonna era kati we twogera ye CDF ekitegeeza nti mumanyirivu mu by'okwerinda ate eggwanga liyimirirawo ku byakwerinda n'ebyenfuna. Tulaba nti Jeno Muhoozi ali active mu politics. Yes. Of course kubanga laale azikuba ndoza ne 15 gwali gwakumeka yali wano yajjako e Masaka gazo kulaba ku bantu be banna Masaka abajja mu buli. Yes. Anti kiraga nti omukulembeze the president in waiting bagamba mwabasombera basi twaziraba nezifusa te wali buzibuna mwe musombe baba akinze sina jende go uwolo yajjanga te mwaso nani Katumba ramwero yajjanga te mwasomba. By the way, ne kano vesiji, echiwa ye cha Katonga, chaja wano enakweze Masaka, ila chaja Liberation Square, luwajite ya basu umba. Ate ya ina busobozi muna. Webali nyo, echo choyo gerako, echo busobozi, chichi milizawe gwanga. Onawe chomo mgeno basu umbane mkaru, ino busobozi. Ajaku polling station, ivalondirene wabata rondira. Bwetu batu ino busobozi. No, si buyinza, obusobozi. Obuyinza mu buyinza. No. Tebasomba takiriza. Kankubulire, mwe basomba ne bakusomba nga bakujje bundi bujo. Bo batowagira Jeno MK, obato sobola kujja. Ato bono naki. Atamuwagira tajja. Yes. Abamuwagira bokabe bakola ki? Bebajja. Moba abatamuwagira tebasobola kujja. Kati atano ne chinga atamuwagira. Ntegede kakati ebyo ebigambo by'abantu propaganda agezaako okunafuya enteekateeka eno agamba basomba abantu bakola ki ne baba basomba bituufu olukungaana era ekyo kitulaga bunafu osombera abantu omuntu nga tasobola kwejjira nga ayagadde kati gulina kyotamanyi naddala w'omukitundu ekyo nti olukungaana olukubye mu Greater Masaka abantu obasombye sembabule bukomansimbi obajje kyotera rakayi kaliisi z'omutukula Greater Masaka balaza yali ya Greater Masaka. Greater Masaka erimu Masaka nga district erimu Masaka city erina bukomansimbi district erina sembabule district lyantonde Lwengo Rakai Kyotera Mpiji. Na ya abantu abo balina obusobozi obwetikka like obwe transporting nga ne bava gye bavudde. Ku transporti waabwe. Kiba na buzibu ki akwagala. Ne mubasasula ne mumala basasula ate era ne mubateekamu n'entambula. Buzibu ki omukulembezeewo okugamba nti kankutere mu transport ujje. Kiyina buzibu ki? Obonguze. No si kugula. Naye abantu bano betubera bamuba wakasente akabasikiriza okuva ku mirimu gyabwe bajje basibe mulale baberewo tetuyina gwe twa wasente abantu bonna bajja mukwagala era mukwagala kwe bajjamu ne bajja ve Jeno Muhoozi yakola kwali kuba wacha misana kubanga yakabula abantu bali mikwano jaffe bali batu wadente 40 abesembabule nga tuyino gabula ontegede ekyemisana yakibawa n'abawa transport kubanga kati ng'omukulembeza ayagala abantu nga balamu obalekote ne batambula butambuzi nga tomanyi we batambudde abalala nga bajja ewalala mumakubo omukulu omuyajja jje Masaka yatta basatu mukubo oyo gwe soogedde basatu bafira mukubo bamutegedde naye byonna era ba police be babireta ate bakoze yafuruma makage yo java nti agenze kutabantu aha kakati naye obutali butebenkevu police bwereetawo n'obuki Jeno Muhoozi yali ajja tebaafa
Iyo report sijina. Lwaji, na yenga. Lwaji tebaafa. Chitegeza. Nti wali uo eyala ilo kuma abantu nebintu byabwe. Ne wabedao ne yoma tukajawa matuse. Nga yagala kumala wabantu. Otake doli jeno. Era achari maje. Chichibade chigene ukunde itali nekuchibuze chidako. Nti jeno achari active maje. Chichechi muteka mu active politics. Echo chime nyama teka. Kubanga asobola. Simanyi mateka na yenga chimanyi. Kubanga asobola. Kugena mubi obufuzi oino kuva mu office anti electoral commission ekuwe resigning anga tetumanyo no electoral commission ekuwe miezi mukaga okurizaininga before directions kati atulinza resigninge mu 2025 awo ngagwako yes ekisera kinaba kituse ajja kuteka mu okurizaininga era resigninge nenga no yona abadde mu active politics abadde ajja kubuza ku bantu yali akusabika lulu Chukama woyaja wano tuyasava karu. No, ya buza ku bantu banna Masaka. Kati chuche ya kola chali, chite chali lale. Neda sebo, ya liyaze kubuza ku banna Masaka bambuli de vizibu yeba itamu. Na ya babuli de. Singa ya liyo mkuru oli, nga ya kozoru kungana weru tiyo. Hey. Bani mukiriza. Atete ya lukola. Kuna bage na bugenzi jini. Kola. E Masaka te ya lukola wu. Mkana. Te ya lukola we Masaka. Mulibale te ya lukola wu. Ate na atakumogo na lukola sano kufumo mkule mezari mbo yinza. Ba mkola jite ya lukola. Sigovele la nyevi ya mkuzi. Ha kakati. Na ye. Kakati. Muve mbigambo evyo kugere obogezi. Evi intubi kolebwa. Ate mirembe. Ate nebitu ukirira. Kati biva kubino bibabirawo ne babuzabuzo buzabuza yimba byakubuzabuza andi nechi nato agala chibategeza nti abantu abasinga obundi babalaga bali kirala nabala nabo nenga de bibakola biki bilala olwalero wetuogerera ekibina kya FDC kye kutulamu ebitundu bibiri ero olwalero ekitundu eki ekimuchi kyasigala na jana nkumbi ekira ne kigenda ku Katonga Road chifu echo cha mwami chapa Karuhanga yaba hostinga wali ofisi za mkuru BCJ olwaliro luno wetuogerera baba deyo ne delegates conference nga bateka teka kola chibina chipia bave mu FDC aha era bagenzo kumaliza nga bakakasiza nti bagenda jivamu bakole echabwe anyaji bajamu anya bateka kugulu bobe jeyo Bejeyo. Ramri ati sipio boy. Ramri ati nenda andala mbu. Mbu waliwe ya wazente. Mbu waliwe ya wazente. Na wale meseji. Katine baduka yu. Na ye. Fetulo oza. Kechizibu chabwe. Sekubanti bali baba wazente. Na ye bali baba wazente bone batawa waku. Nga bana ya leto vuzibu. Katine wako zichabwe. Agende baba we ngabo agaba senti abeko abasanga na baba we ekitali chibi munai no bana je wa mwirandoza mujjaba ati okuba waji senti munai zimte muzina baina kuzilia za kugaba baina kujana kwagala the general will welcome them no kwagala Ojitegede, siga manti. Ati waliaba alabe mziwa, ngatebe ya galidene, mziwa ni mbagula. Baga mambo, bazi bawa, nangi simanyazi bawa. Na yete zite, bazi jenu wafe. Kati mpiero yu, nteka teka cheri wesa wenu. Muhoza achagenda maso no kutalage guanga, ngabuza kubantu ngabwe mugamba wadenga fetu chimanyinti, alimu karulu, alimu kumonya, alimu lale. Mwani ya chibagama. Chera garu watu, chitaba na yonka. Omogezi wa piero yu wali. Ya chibagamba ko. Ebimu tujja kwe interpreting lembera ungabweri. Anti mumanyi nti obululu tebunnatandika lale tezinnatandika. Kati musobola ganti muli mukunoonya kalulu kubanga akimenya mateka. Mujje mutubuze ndi abaye. Eki kubira bwana yonka. Tubagambye Moses the next president afuta muzeyi. Untegged afuta tori ebigambo byo afuta nga 2 mukaga muzeyi azi ntegera bulungi baruti afuta muzeyi so ne bwakoma mu 2 mukaga mwenga mukavamu nga mulinda afuta asatu mugumu kakati twachogamba ndine bwagamba ndi nchale kulide
Wajo gamba futa. Ate tumusubi na atiru achari kuja. Tumusubi na kule kulida mpaka angechisanya chuwe. Chisoboka kubanga mateka. Mateka gachikiriza. Ye chisoboka asobulo kule kulida. Niende tuchisubi. Mateka gamu kilizo kule kulida. Mbegaba gamu kiliza. Chiba chitegeza chisoboka. Lero luli obencha. Kakati ne wagamba nti abiri abiri mukaga mchimpe. Mujibiri asatu mugumu. Hey, fetuwe tegese after mzei. Mshitege devu nungi. Kati nsonga. Awe tuimili de. Nga PLU. Kati uja ungo inacho utuwa gaza chidana. Nebio biebia fenga. Kumpa kusenti. Zaachi ati. Atese munga vila wa mara babu zanti zaachi. Baga mbe tugaba sente. Aha. Esho agi mu comments bajja chimbu lida. Mumbe ku sente nange siri bulungi. Au ja kujja. Uja kujja ku secretariat. Ama ite mumpa gide bali ku side ya. Bali ku side ya. Mujja uja kujja ku secretariat tulabe chokola. Okay. Ebyo ufuzi bino katikiro ya vayo na gamba anti. Mulekerawo biita dati. Sikugamba sibi ya muzanyo tuleme okubiyita ebyo ganti muzanyo mchafu kubanga ye akitwala anti omuntu agenze mu byobufuzi kabe kumutendera kyo bakuva ku LC1 paka ku president nendoza yachogera nnyo mu mbeera y'abamemba ba parliament kubanga bebaguyita nnyo muzanyo mchafu gworoza ebyobufuzi is a dirty game. Buli kintu kyonna kirina ekikifuula ekyo kye kiri. Kati ekifuula omuzannyo guno abamu okuguyita ddate by'ebintu ebikolebwamu. Kubanga ebyobufuzi bitambuliramu nnyo ensonga ez'okuwaayiriza, ensonga ez'okulimbirira, efutwa, obunnanfuusi, obukenuzi, obulabbayi, ebintu bingi nnyo ebitambulira mu kowe lino. Katikkiro kye yali ayogerako kituufu. Tegwetaaga kuyita muzannyo mukyafu. Naye abasinga obungi kubaguzannya bakyafu bagufuula omukyafu. Enzannya gye baguzannyamu ekukyafu waza. Aha. Kati ngena kuwa ekyokulabirako ekyasaga ebadde mu kibiina kinuupu. Mukulu mpuuga nga alwanagana ne banne. President Jobu kadde bitaano. Kituufu mpuuga yaweebwa akasimu. Ekyo kituufu. Ekiri mu mateeka. Ate bakamuwa mu mateeka. Ntegedde. Yali ateekeddwa okukafuna era naye yakalisimu. Mu mateeka. Ate nange bumpa sigana kubanga okuwa kya buntu bakuwadde fe mu Buganda tetugaana kye batuwadde ng'oli baddeko mulumbe ne baleeta amabugo n'ogagoba n'ogagaana bakuwadde kati yandiganya akasiimo kano singa tekyali mu mateeka kubanga omuntu kati Adrian bwompita obuyisi nunga nti nkuwadde miliyoni 5 ziizo zigaane ngatezikanchitwale mu kifaananyi bwekyo ngatezini mu mateeka kyogamu tasobola kukuyita buyisi n'akuwaayo ko akakali singa osanga ababbi nga bagaba n'omunyago gwabwe ne bagaana nayo katukuweeko niwe abatunoonya nayo bakunoonyezaako ozitwala asi zitwala naye kyeŋŋamba nti omuntu asobola kumpita buyisi naŋŋa nti nkuwaddeyo enewaffe tukuyita kwokya mututanjo kyayo kitegeze teziri mu mateeka naye yandiziganye singa tezaali mu mateeka naye ngeri gye zaali mu mateeka yazitwala lwaki bali bagamba nti yali anguzi oba yali ali ku ssente ya muwi wa musolo kubanga kyebaagala okuwulira baba kyogera ekyo kyebaagala okuwulira oba amateeka ge batamanyi nga beetaaga okuddayo ati ekibaawo buli w'olimba abantu by'obalimba ne biggwayo kalotandika okukuleyetingawo obulimba obubwo oba mpuuga gwe bawalana for no reason nga kano yali mmanduso gambye nti otandika okukuleyetingawo obulimba obubwo bugira butambula
kati balimbi abantu baba gamba Museveni biri abiri mukaga bamuntu wala nare merawo ne bamugamba ne bagata jja kulaira naberawo ne bagamba mbuta sobola tufuga mwaka na yakafuga esatu kati bibagamba abantu biweddeyo kati bayiya batetenkanya kati otetenkanya noteka webirala kati bagyo nokulanga waliwe mmandu sawo mbuga atengo rede bamunyinako akantu kabwe mabega we bati kati ebigambe bibadde musageyo bibadde bingi bifulumza nyo guno kubira dadate okusinzira kunjogira je badde bikola ki jwadde byogerwamu yadde ebyumu ebisinga kubye badde byakulimbirira kiri kisobola okola ki okuwera lutalo lusobola kugenda maso bafuire luwere nayenga ebigambo ebisinga mu bye bijja bya bulimba kakati kibiteeka kikifuula omuzannyo okubeera ki okuva omukyafu lw'abantu abaguzannya ekitegeeza nti twetaaga abantu abazannya omuzannyo guno babeere nga banaaba ebigere byabwe bayingire oyogera ku munnabyabufuzi yennyini banaaba ebigere byabwe bayingire ekisaawe olaba ayinza okubaabanyweddeko tuli mukwogera kati ku LC chairman woyo akola ki asayininga ku byape byebyetta I mean kuki na bibanja abe mungalo mubaka wa parliament anabe mungalo kansalao anabe mungalo afune kifananye kipya abantu we bamubalira abalonzi bano bote babifula bichafu ebyobufuzi Kati omulonzi ye muntu alina ekizibu ekisinga obunene nti yo oluusi afuna abantu be batrustinga n'amanya nti tugeze Kyagulanyi bw'ayogera kyayogedde kibeera kyankomeredde kati Kyagulanyi naye oluusi taba perfect kitegeeza bwakutomeza mwenna mutomererako Otegedde. Era bagamba tagambwako w'omugambirako. Ebyo byabwe neyenze nga bakwambala. Ffe munsi tetumanyi yatagambwako. Kuba ne Kristo bamuwa bulanga. Era mugumye ne mumugambako oba mwe temumugambako. Ali ffe tumwagazaki. Mutyo okuvumwa. No. Tetulina nsonga lwaki tumugambako. Tuvuga yaffe naye avuga yiye. Ye wana amanya jana agitomeza. Ya maifa tumanyi fe bakulembeza abaddako kakati yeye ya manyoba yeye agamba ye president aliko oba bamulonda manya na ni jabinyonyola manya baye ba aliko bamulonda na ye electoral commission sigwe yalangira mekati nabera chi nabiranga abantu yegwe balondira abantu bamanyi ye president wabwe kati ali chi aliko ye electoral commission afuga ali mu ntebe afuga chi Simanyi afuga electoral commission Simanyi nayo owabantu abantu geberondira yeye afugawa afuga abantu abamulonda abafuga electoral commission te yamulonda tafuga akulembera erago omugambirako nga bakwambala amaje gagalina lwaki musaga nnyo Bani, sibiri mwe bintu bya mwenzi jambi bintu bya muzafa. Bani musaganyo.